Abalimi okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nga beegattira mu kibiina kyabwe ekya Uganda Federation beekubidde endwero eri omukulembeze w'eggwanga nga baagala abataase ku kifo kyabwe kisangibwa e Nakasero ekitundibwa mu kiseera kino basobola okusasula ebbanja. Yo ng'ekigendererwa kyali kyakuzimba kisenge eri ku Jinja Showground. Tusobole okukola ki? Tusobole okuziba emiwaatwa abantu abamu bwe basobola okuyita ne batasobola kusasula ssente. Ssente ezo zeewolebwa management eyaliko mu biseera ebyo. Tutufensinga tuteekeko perimeter wall engumu kubanga it is our source of income of UNIFE. Kati bwe tufuna ssente ezo ekyasookera ddala okutumalamu amaanyi pulezidenti waffe yali farmer leader kutugamba nti ayagala kubeera siginitole ku akawunti. Kigambibwa nti abalimi bano wansi w'ekibiina kyabwe ekya Uganda Federation beewola obukadde bw'ensimbi 7 okuva mu Equity Bank nga mu kiseera kino yagala kutunda kifo kino olwo nno yeesasula ebbanja lyayo. Uganda Farmers Federation baakiranga mu mawulire nga kitundibwa olw'okuba nti ekitongole kiremeddwa okusasula amabanja eri Equity Bank. N'olwekyo nyimiridde wano okubakubira omulanga mwenna nti nga 2 omwezi gwa Juuni omwaka guno tulina okuvaayo ffenna bekikwatako mujje tulwanirire ekizimbe kyaffe kireme kutugendako. Kubuulira ba farmers bonna mu ggwanga waliwo obumeseji obuli kugenda nga buyitaŋŋana. Nze nvuddeyo nga fama okulwanirira bafama b'enkiikirira kubanga ekizimbe bwe kigenda kitegeeza nti Farmers Federation egenda kufa. Abalimi nga bakulembeddwamu Johnson Batamanya ng'ono ye ssentebe w'abalimi mu disitulikiti y'e Nakasongola bategezeza nti basanze okusomozebwa kw'amaanyi naddala mu kiseera kino era kyekyo lwaki beekubidde enduulu bayambibwe. Tebavuddeeyo kulwanirira kizimbe kino kubanga bwe kituuse batuuke n'okukiraga mu mawulire nti kitundibwa nga teriiko kye tumanyi nga ba members nga ba stakeholders kiba kyanaku nnyo. Kiba kitegeeza nti either bunafu mu bukulembeze oba balina be beesigaliza be batayagala tukole ki tutegeere. Ffe ng'abalimi tubadde tulina essanyu lingi nnyo nti Honorable Victoria Sekitoleko yali yatulekera omukululo nga buli mulimi yenna w'abeera alina essanyu nti twaweebwa ekirabo ekitutunda mu nsi yonna. Naye kati nkubiriza buli mulimi wonna waali atuukirira Honorable Sekitoleko amubuulire nti ligase gye wakolerera n'otuwa ebadde tuteeka enseko ku matama ebulawo. Baagala balimi bannaabwe bakuŋŋaane mu mwezi ogw'omukaaga balabe ekiyinza okuddirira naddala ku kifo kino. Kigambibwa nti obukadde buno 7 baabwewola okusobola okuzimba olukomera ku kifo we bakolera omwoleso wali ejjinja buli mwaka.